Kitalo nnyo nnyini ddala ekya maama Jolly Mugisha olunaku olwaleero azzeeyo eri Omukama era asizza omukka ogusembayo. Mukama amuyise maama Jolly Mugisha. Tusaba Mukama agumye abafamire naye yennyini Mukama amusasule ku ebyo ebirungi by'akoledde eggwanga era Mukama amuddizeewo. Mukama abeere wamu naye. Mukama agumye abafamire. Mukama agumye buli muntu yenna era akulaganyeeko ne maama Jolly Mugisha abadde amwagaliza ebirungi era abadde atunudde ng'okulaba nga Uganda eno ekyuka. Maama Jolly Mugisha tukwebaza nnyo ebirungi n'ettaffaali ly'otadde ku ggwanga lyaffe era twongera okukujjukiza Mukama waffe nti tubadde basiimu nnyo olw'emirimu emirungi gy'okoze ku lw'eggwanga lyaffe lino. Tojjanga okwo maama towadde olwanira struggle ne munnange struggle Mukama takusobozesezza kulaba ku ttooke nga lyengedde ly'obadde osibiridde ebbanga eddene. Muganda waffe maama waffe Jolly Mugisha tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Tukusaba Mukama abudde abafamire abagumye ate n'ekibiina kya National Platform kyonna awamu n'abantu abalala mwenna abadde bakolagana ne maama Jolly Mugisha. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tukusaba Mukama akugumya abantu bano abali Rio abagala enkyukakyuka munnange tebalabika munnange tebasangika bano abalala beenoonyeza byabwe abalala balina bye baagala kuyisaawo. Baganda bange mikwano gyange twongera okusaba omwoyo gw'omugenzi maama Jolly Mugisha Omukama agwanirize n'ekisa era amusonye byonna ebyamusubako. Baganda bange mikwano gyange maama Jolly Mugisha bw'atuvudde ku maaso ne tusaba Katonda atugumye ate era naye amuwe ekyumuro eky'emirembe. Maama Jolly Mugisha tukusaba Katonda akusaasire akuwe toyo woyagala wositamirako n'otooloka. Kitalo nnyo Jose Chameleone si ggwe asoose okuyamba. Waliwo abantu bangi abayambye abantu era tewali muntu ali mu dduniya muno nga tayambangako oba nga tayambibwangako. Naye bwe kibanga ggwe obuyambi bw'ogaba oyagala bukozesa kulinnyanga ku mitwe gy'abantu obuyambi bwe bwosigalize toddamu kugaba. Kubanga nga bw'ogamba nti tugenda kukutamya okuyamba ate naawe otutamizza okusaba obuyambi. Jose Chameleone bw'oba ogamba nti tugenda kukutamya okuyamba naawe kijjukire nti otutamizza okusaba obuyambi. Kubanga ggwe bw'oyamba omuntu oyagala omutwe ogwo ogufuule katooyi w'oyagala wositamirako n'otowolokokera. Oyagala omufuule punching bag w'oyagalira w'okubira. Oyagala omufuule eky'obugagga kyo nti talina kufuluma ggwanga kugenda kukola singa oba tokkiriza. Oyagala mmuteeka mu poketi y'obwero era obeera oyagala akuvunnamire buli waaba akusanze. Si kibi kukuvunnamira senga mu mpisa zo mubaamu ekimuleetera okukuvunnamira naye ate kibi okwagala okukuvunnamira ate nga ye gwannimirira. Tewaliwo muntu musiru asobola kuvunnamira ndwadde ebeera emuluma. Jose Chameleone naawe wayambibwa. Naawe awoli toli kyemeza toli kasiga akaava mu ggulu ne kagwa. Naawe bw'obeera kirime akasiga akaakusiga waliwo eyakasuula mu ttaka. Gwe yakasuula mu ttaka n'akusiga agenda akuyisanga bw'oyisa bw'oyambye. Agenda akutulugunya nga bw'otulugunya bw'oyambye. Agenda akulimirira nga bw'olimirira bw'oyambye. N'osanga omuntu ng'awoleza Jose Chameleone ku byonna by'akoze n'agakolobero ge. Ayagala akweka empisa z'embi mu kuyamba. Gwe ky'ogamba bw'oyamba omwana n'omujja mu kyalo n'omutuusa mu Kampala n'omusaddaako gw'omusango tegubalwa. Olw'okubanga ggwe wamujja mu kyalo n'omuleeta e Kampala. Oba ye Jose Chameleone ng'omuntu tayambiddwako. Oba ye Jose Chameleone ng'omuntu awo watuuse yeetuusizaawo yekka. Lwaki ba Shanks Vivid bo tebamusitamako ate ye ayagala okusitama ku bantu bayambye. Neyeenyumiriza mu ky'okuyamba kituufu kirungi naye ate kya buvunaanyizibwa nnyo bw'oba osize ekirime mu ttaka okireke kikule. Toleeta kaso kukisaawuula kubanga Jose Chameleone kino kyokola kibeeranga kumpa sowaani y'emmere ng'enjala ennuma ate ne mmala onkukuta n'ombabika oluyi
sigenda kujjukira mmere gyompadde wabula ngenda kujjukira luyiru okubye kubanga lwosembyeyo okunkuba kakati ebiseera ebisinga bw'oba okola ebirungi obanga ali mu kwoza olugoyi leka kulusuula mu ttosi leka kulusuula mu ttosi ate mulekeraawo okugamba nti tabanze singa gundi teyajjanga gwani kubanga nze ndowooza nti gwe Katonda yakukozesa bukozesa okukuyisaamu kye yali anteekeddeteekedde era gwoba okoze bukozi nga mubaka aleese ekya Katonda kye yanteekerateekera so si gwe abeera nnyambi Mukama abakukozesezza bukozesa kwanguyiriza byange era tobeeranga omumuli ogunkumye oba tobeeranga ettabaaza oba ekisiikirize mwentambulira oyagala okunjolonga mu linnya lya nze namuleeta nze mmanyi kimu nti Katonda ye yandeeta kubanga bwe nali nsaba okuva mu butessaala nzisaba Katonda saazisaba ggwe Mukama aba akuleese buleesi mu kkubo lyange okutuukiriza ebyo yanteekerateekera jjukira nti Mukama takyakolanga omulaba Mukama takyayogerera ku nsozi Mukama takyasuula mmere wabula Mukama akozesa abantu okuleetera emmere gy'alina okukuwa akozesa abantu okuwa ekyo kye yakuteekerateekera naye ate oyo gw'aba akozesezza si kyabuvunaanyizibwa okuyimirira n'akajjala era ayagala okunninnyako olw'okubanga ye yandeeta gwe sooka omubuuze baba bakuleeta bakajjaalako gwe baba bakuleeta bakulinnyako kubanga naawe tewava muvi mu bbanga okugwawo wooli waliwo abaakuleetawo then gwe baba abakuleeta tebakulimirira era nga tebakukkakkanya era nga tebakulinnyako lwaki gwe oyagala okulinnya ku bw'oba oleese ne kakolanga ebikolobero anti ye yamuleeta ne kavumanga omuntu anti ye yamuleeta kakunamira ccaga mbukeekaamuleeta ne kafukira omugenzi omukojo mbukeekaamuleeta ne kakuba muto waako ne kamumenya erinnyo mbukeekaamuleeta ne kajja nga kakola ebikolobero ku bantu mbukeekaabaleeta abaaye gwe wabaleeta bakuba miggo wabaleeta batulugunya wabaleeta balinnyako n'okasanga ng'abawagizi baako basimbye obunnyo mbu muve ku legendi owaaweyo kiyenje ng'aba legendi nkubuulira Chameleone tasobola kubeera legendi kubanga si legendi obwa legendi omanyi kyekitegeeza kitiibwa ekiringa ekyoba honorable nti omubaka w'oyingira palamenti automatically ofuukirawo honorable kyokka era ne bw'ogifulumya kaŋŋambe mu kisanja ekiddako ng'abantu tebakulonze kukomawo osigala oli honorable naye tokozesanga oba honorable okubba ettaka ly'abantu okutulugunya abantu okuwemula abantu okumalako abantu emirembe era bw'olikola ebitajja mu kitiibwa kya bwa honorable sipiika agenda kukuyita akuggyeko erinnya eryo kubanga erinnya eryo ery'obwa honorable lya kitiibwa nnyo toyina bikolera mu bintu byambula kitiibwa oba binaabuula kitiibwa kyalyo kakati n'ekigambo legend tekitambulira kuyimba kwokka Chameleone is a veteran not a legend yazirwanako bulwanyi Chameleone tulina muyita veteran so si legend oyo yalwanako nnwane gwe waali ebuuziza legend waawa oba honorable kubanga legend era obaera honorable waawa ajjayo obusajja bwe ayasabye musajja munne amugambe nti ngenda kukufukira musawo ayagala kufuka oyo aba legendi oyo Jose Chameleone abantu bayasamizza n'abafukira mu bumwa sibala legend gwe kyogamba legend ng'ebitundu bye byekyama bitambulira kungulu ne mu katale ne mabaala nga bitambulira kungulu dokita agambye ayagala fuka yasama ne bakwata omuntu bakanyama baabo bajje bbireza ne bamuwasamya Jose Chameleone n'amufukamu oye legend asanga omwana wa boda ku luguudo mbu yekkuutiriza ku mmotoka ye nga legend tamanyi na kugonjoola nsonga n'ajjayo muggo n'akuba ng'alinga akuba omwana omuto mboyo legend asobola okuyimirira ku stage n'awemula mboyo legend kakati oyo legend waawa abba n'abantu oyo gwe mulaba Jose Chameleone akakasajja ke mulaba kayina ekibinja ky'abavubuka kye katasasula bwe kajja muno ng'emikono waggulu obutambaala waggulu ng'eno bapangulula
obutambala waggulu ngeno bapangulula obusimu ayagala Jose Chameleone light up the candle teka katochi kakasimu ko waggulu ngeno bajebireza bali mu kukola tebaba mu kukola bukozi nti oba bakute agamete gwe musala gwa mwabula bayino okulipoting wa boss okumanya Jose Chameleone ogwe mulaba ali kekikoli mechamanyi nnye kitagenda muvako omuntu ngoli ku level ya Jose Chameleone obote simu omuntu ngoli ku level ya Jose Chameleone kututumu ya Jose Chameleone kumanyifu wa Jose Chameleone obotya n'ekibinja ekikyabba amasimu ne babba enkera ne mujja ne mubala nti twakubye simu mmeka 50 gendo zitunde ne baleeta obukadde bwe baleese n'agabanya abaana oyo legendi wammwe lunaku lumu twali okujja azipie munyonyo omuwala najja nga ayagala nnyo Jose Chameleone ng'ayagala mubuuzaako Jose Chameleone ng'ayina waatudde n'abavubuka be omuwala abajja ne bamukubirawo ekikono amanyira ku musawo Jebireza namutemya kuba omukyala yayina akasawo wano Jebireza nakola ki namutemyako nagamuleka atuuke omukazi we yatuuka abaana abo ne bamusala ensawo n'amaaso gange ngambira biraddala kakati oyo legendi waawo asobola okukwata ekibiriti n'akuma ku mwana w'omuntu omuliro oyo legendi waawo asobola okugjayo obusajja bwe n'afukira musajja munno w'omuntu yenna oyo legendi waawo asiiba kuba abantu empi entakira mbundi legendi gwe kyogamba nti obwa legendi bwajjirako layisinsi ey'okukola ebikolobero obwa legendi bwo bwajjirako layisinsi eyo kya kalamagi obwa legendi bwo bwajjirako layisinsi ebba amasimu g'abantu obwa legendi bwo bwajjirako layisinsi ewemula obwa legendi bwo bwajjirako layisinsi emanyira abawagizi imagine ono omukyala gwenjogeddeko gwe kabbako ssente mu kasawo ono eyali azini olabye ku star ono ojja ku jazz pia jaza ne basooka ne bamulemesa bwe balaba nga alina akasawo ne bamuggulira bwe bamala okumubba ate ne bamukuba bwe bamala okumubba ate ne bamukuba mboyo legendi waawo oyo kiyenji oyo legendi waawo ayita mulipina Jukina ya mulemerera ayita mulipina era nebyatwala mukazi we kuyita mulipina mbona ye legendi apromotinga ki oyo legendi waawo asobola okukuba musajja munne kisi ku stage misana ttuku mukwano gwawo oluganda gumutiirikako nga kadomo oyo legendi waawo kiyenji gw'oli kiyenje tosemberedde yadde obwa legendi tokwanidde yadde okuyitibwa legendi obwa legendi tebuva mu kuyimba nnyo wabula buva mu nneeyisaayo mu mulimu gwokola yensonga lwaki bamisa kyabatamu enkana kuyimba abantu tebaswala bayita ba legendi ba Moses Matovu abantu tebaswala bayita legendi negwe soka webuze lwaki obwa legendi bwo buliko akabuuza nga ne bebe kulu asobola okuba nga alina ebikolobero byeyekola ng'oba omuntu oba byeyeyogeza naye alina limiti ye naye akasajja kasula mu kibuga kagoma bwe kabba abantu bwe kakuba abantu bwe katulugunya abantu ndi legendi saavuddeyo akugambyeko nti naye musajja munnange kino kyale ye yakuleeta muwe ekitiibwa yamuleeta mujolonga oba ye Kamili talina baamuleeta yava buvi mu bbanga naagwa nga naye bw'alina abaamuleeta abatamulinnyako naye be yaleeta talina bakkakkanya kubanga okubaleeta si kitiibwa kyo oba tekwali kusalawo kwe yali abawa Katonda kye yali abateekedde njagala obbategeezaako abantu abamu muli taapu nkiddamu abantu abamu muli taapu oba muli ngogo okuyina okulembekerwa amazzi agalina okuliisa ewaka naye tekitegeeza nti olugogo lwe luba lumpadde amaki nkiddamu tewali lugogo lugaba mazzi Katonda yabampadde amazzi naye ate nze olugogo nze mba nnaluwanikayo kakati abantu abamu muyina kuyitamu byaffe muyina kubeera taapu ennyanja ye Katonda ejja ekulukusa mpola n'etuusa ku taapu ekyalo ne kijja ne kisena naye ng'ennyanja yani ye Katonda totulugunyanga omuntu mu linnya lya nnakuyamba si gwe yamuyamba Katonda ye yamukola ki ye yamuyamba totunuuliranga omuntu n'omukakkanya sigambye nti mmwe abayambiddwa mukakkanya ababayambi
naye ate tokkirizibwanga okutulugunyizibwa mu linnya lya Nakuyamba kubanga ye yakuyamba aba yayambako buyambi Mukama Katonda kuwa kye yali akuteekedde. Akasajja tekayina kabuntu. Akasajja ne bw'okeesibako tekayina kabuntu. Akasajja saa ne bwe yagambye nti kajja kutuula ku mulambo gwako kokka. Akasajja tekayina waako. Ewaffe Buganda tulinamu ke tugamba banandaba batya. Era omwogezi omu yakola statement n'agamba baako n'omuntu gw'oswalira. Omuntu atalina muntu gw'aswalira aba mubi. Omuntu atalina banandaba batya abeera mubi. Jose Chameleone bwe yafiirwa mukulu waffe Humphrey Mayanja, His Excellency Bobi Wine yesitula obudde obw'ekiro n'agera mu lumbe. Ne bwe yali mu kusaba e Rubaga teyayogera ku byabufuzi. Era yakyogera asigenda kwogera bingi kubanga twafiiriddwa mukulu waffe mu famire y'Abamayanja. Akasajja olwazze wano e Kenya nga tekansabye na lukusa nti ngenda kuyitako mu nsi yo. Kaatuuse kagamba bakabuuza Bobi Wine ku masasi ge baamukubye. Omanyi akasajja ko statement gye kaakola yalimbi. Bobi Wine yamanya ali mu bizinesi ze nange ndi mu bizinesi. Really? Nga Joseph Mayanja lwe yagwa ku kizimbe TZ lwe bamukuba ku muko omusajja. Omanyi akasajja kalimba mbu kagwa ku kizimbe mbu kali mu night simanya woko ne kamanyira muko omusajja. Ne balyoka bakaligita ne bakamenya amagulu mu 28 baali tebakolagana ne Bobi Wine oyo gula. Bobi Wine n'asooka za kumpala naye ebbali n'agisiba ku nkondo n'agenda ensambya gye baali bakajjanjabira n'obuyambi n'akatwalira yako kemulaba. Kabe bebikulu lwe baamukuba amasasi still era His Excellency Bobi Wine yensitula kubanga obulamu bwabwe tabutwala for granted. Omugenzi ekkewe yafa His Excellency Bobi Wine yali walinga yeekejanga oyinza okugamba mwana wa waka. Okuva omwana lwe yakutuka paka lwe yaziikibwa Bobi Wine oyo teyawummulako. Ne tujja ku Lwahamu Bobi Wine era n'akubagiza naye gwe atayinaamu banandaba batya. Atayinaamu muntu gw'oswalira. Atayinaamu kabuntu. Yako obuntu onakajja wanga n'akategeera nti tebalina kuyita mu lipina balina kuyita mu jjukina kakubula. Nga nako obuntu akalina okwawula omulyango omutuufu mwolina okuyita kakubula. K'obuntu onakajja wakasajja gwe. Era bw'oba tolina kabuntu ku myaka gino ak'obuntu onaabeera nako ddi. Chameleone n'oyimirira ku International TV nga musajja munnayi n'obulumi magulu n'ovaamu statement egamba nti ali mu bizinensi ze. Kasajja gwe tolina tusimattukirako wano. Kasajja gwe tolina tusimattukirako wano. Kakoze ebikolobera abakazi kabakutta kemulaba. Akemulaba twali mu gavana ne kalaba gayi nga zze n'eggwala eddungi eryeru erikyote ne kalumba mu kinaabiro. Mu dokita abadde akwagala. Kakati olw'okubanga management ya gavana ina security emala, Kamili yagoberera omukazi n'amuteeka mu mmotoka n'amukwata. Ne bakubakuba gayiwe bubi nnyo. Golowooza sibimanyi. Oba olowooza mbyerabidde. Ossa omuntu. Abakazi obakutte. Ebisiyaga obiridde. Kikyamu ki ky'otakoze. Kyokulaba obusajja obwo bubaawo nga bukaze ng'ekikoola ky'ataba. Bubaawo nga buseewo. Noga kaina sente, kaina buli kimu, ne lwaki katunula kati bugugu bwa bibi. Kaina akalambe emabega, buli we kagezaako okwekyanga nga akalambe emabega kakagamba, wanzita gwe. Chameleone takyasobola kwetaya kubanga aliko akalambe akamulondoola buli waayita ne kamujjukiza okubanga yakatta. Tojja kufuna mirembe mu nsi muno kasajja gwe kubanga toyina wo. Toyina muntu ali kwagalira ddala nga kiva kulo. Ate akasajja kano mukalaba. Ebyo mukaleka mbu kekaffe. Ye Kamili ewaffe osobola okuba ewaffe oba osobola okubeera omulalu ku kyalo era nga tukimanyi tekikuwa moral authority we mula baana baffe. Nambeegu ya mulalu. Nagundi mulalu. Mumuveeko bannanga omulalu wa kuno. Olwo muba mumutikkira. Ekitiibwa ky'alina okukola by'ayagala. Ekitiibwa ky'alina okukuba gw'ayagala. Awo muba mumutikkira kabi. Akasajja kabi.
akasajja akatayina waako, akasajja akatayina kabuntu, akasajja akatayina muntu yenna gwe kaagaliza, akasajja ne bw'oba ng'ozza, akasajja keerabiza ennyo ne bw'oba ng'ozza okukalaba leero obulwadde. Enkya bw'ofuna obuzibu ke kasajja ke kamu akakwogerera. Enkya singa weesanga ng'ofunye obuzibu kabi. Akasajja ako kabi. Akasajja ako lumewe amabega. Akasajja ako jjute ly'amabega. Akasajja ako kimbe kitalabikirako ddala. Imagine kaali wano mu nsi yange ne kajja ne kayogera eby'ekisiru. Abadde mu bizinensi ze. Temunyumiza masasi ga Bobi Wine abadde mu bizinensi ze. Wakwata omukazi wamujja mu gavana ng'omuyirirya. Wakwata omukazi n'okuba ggayi we, simanyi oba ggayi we yawona. Obba amasimu oli alipina buli kikolobero kyonna ekibi kiri ku ggwe. Kekanuusa kokayina, kekanuusa enjaga, kekanywa sigala, kekanywa omwenge, kekanywa biki ng'ate omusawo yakagamba nti ebitundu bye eby'omunda byonna bivunze. Akemulabaako kalamba akatambulaako, akemulabaako ne bwe kalifa. Sijja kujja wano mbuneefuule anange Jose Chameleone superstar. Ate munzijangako bi-interview byemmwe yekolera jangu oyogere ku Jose Chameleone. Eno gundi mugirambe ne bwe kalifa sijja kukeererejjerako. Ati kalowooza